Seruanja komi obusiru. Ate yakoze eki nawo. Saba zonto komi obusiru. Saba zonto nze omanyi ndi nze nyumirwa nnyo byokola era ndi faaniwo n'amazima ngoogera. Wakola bubi okugoba banno be mwatandika ekintu. Ne bakoze ekyagwe. Kituufu. Naye yakola bubi. Abantu saba zonto be mutuula ne bannammwe ne mubeerako ebintu bye mugattagatta. Ne mutandika kye mutandise bennammwe mubeera ba director. Tofuula bannayuganda nti tebategeera. Saba zonto wabba banno. Gee mazima muve mu byokwekaza. Ngenda kutwala ewa saba zonto. Omuwulire mu lwatu. Saba zonto wabba banno. Era nkwegaidde beera omusajja omukulu banno banoonye obawe shaya zaabwe. Enensi ojja kulowooza nti nno gw'oli mugezi nnyo. N'omuntu omulema Katonda amuwa survival. Saba zonto olikyali wange nze nkwagala era nkumatira ne nkubuulira ekiki? Sente z'eggulu n'abayimbi. Fina Mugerwa n'atuuka okwekuba ne Maama Halima. Abakazi abo twakula tubabwa ekitiibwa ddala Maama Halima. Naye olaba nga ssenyiga omukambwe ono atuusizza Maama Halima okulwanira akasente. Ensonga ya sente z'eggulu njogerako bwe nti nsaba Mukama Katonda omwaka 2022 buli muyimbi yagenda eggulu omukube balaayi. Nsaba Mukama Katonda oyambe bannayuganda abayimbi bonna amini bonna nga kakiiko kawuma obakube balaayi. Abantu abo bakabiza bannayuganda amaziga. Abantu abo baviiriddeko bannayuganda bangi okufa akakiiko kawuma. Abaali balya sente, abaali balya obulamu bwabwe nga butambulira ku bayimbi. Abategesi b'ebivulu. Babawunsa. Ababooda booda. Bonna bonna emirimu gyaggwawo. Dwa akakiiko kawuma. Akakiiko kawuma kaatuula ne kabaza ABCD. Ne bagenda eggulu ne babawa sente mwe bajja kuyamba bayimbi. Ne bagula amataka, ne bazimba ebizimbe, ne bagula amamotoka. Kaakati industry yonna yaggwawo bagiteeka ku ttaka. Gavumenti emanyi yabawa sente. Gavumenti emanyi nze nsabira abayimbi mwenna. Famire z'abayimbi. Bw'oba omanyi nti no wali olya ku music oba ku entertainment. Manya omuntu akukaabya. Ye Fina Masannyalaze, ye Cindy, ye Maama Halima Namakula, ye Nandujja n'abalala nga bali kakiiko. Big eye. Bonna nga bali kakiiko. Era nsaba Mukama Katonda nnyambe. 2020 twaba kube balaayi. Kuba bakabiza bannayuganda ki? Amaziga mangi. Bannange mu akakiiko kawuma. Mukabiza bannayuganda amaziga. Era amaziga ga bannayuganda abakaabye. Abamu bafuiriddwa abantu baabwe. Talina sente zigenda mujjanjaba. Yali ayimba. N'afuna sente. Ajjanjaba omwana we. Ajjanjabe famire ye. Bonna bonna baggwaawo. Olw'okuba akakiiko kawuma bo bavuga mmotoka ngazi. Nga lwaki mamuvuga emmotoka nnene ng'abaana ba fresh kid tebalina school fees. Social media njagala tumalirize. Kati mu kintu kino ya social media waliwo social media use and abuse. Ekisinga okukola mu Uganda ye social media abuse. Gwe bw'okimanyi. Nze kye nsinga okulaba. Anti gwe bw'okimanyi. Mu nsi yonna Katonda tyali musiru. Eyatutondera ekintu kye bayita negative and positive. Tyali musiru. Byonna byenkana amaanyi. Obadde okimanyi. Bw'obeera nga owayalinga. Baatule. Bw'owayalinga ku positive yokka tebyaka. Oyina connectinga ku negative naki? Ne positive. Ekyegeza byonna byenkana ki? Amaanyi. Byenkana amaanyi. Kaakati choice abuse. Ne use. Byonna kye kimu. Bya mugaso kyenkanyi. Ndikide kafuru wa internet. Nyonyola. Bya mugaso kyenkanyi. Olw'ensonga emu. Oli bwajja na passing some information. Gw'oyinza okulowooza. Akuvuma. Naye nga talina bangi baalabula. Baalabudde. Naye nga gwe omuntu omu n'abakukkiririzaamu. Bagamba okozesezza bubi. Eddie Mizzaya wavumye Bruno K. Eddie Mizzaya wavumye Omar. Wavumye Lwasa. Wavumye Lwasa. Naye nga ate bangi nnyo bayigiddemu ekyo. Tebagenda kudamugwa mu nsobi eyo. Ekitegeeza abuse ekola ku gwe gwe waweereddeko ekizaamu. Naye nga millions and millions. Naye use naye be. Positive. Oba ntegedde bulungi. Nkutegeera kati. Kati for example lumbuye.
abantu banji bagamba rumbu ye mubi nange nga edi yankuba munagamba ndi mbega wa president Museveni kulokubanga mbagamba ndi wa NRM awagira Bobby Wine nantu ba nabatiza ntyo yombega nakola ko chi program cha kiramba nze rumbu ye simu agala kuba yali yanimbira na ye yero mbya kwagala. Of course I atekwa kunja kala kubanga byakola biko pakunzi. Nze mu Uganda soka ku internet. Chekeza buli mu Uganda ali ku internet ayalabira kuwani. Kwedi mezaya. Atekwa kunja kala olwecho. Kumpaka obayagala obatakola ki? Takwaga. Na ye lumbuye wadde simu agala. Aina advantage. Nti waliwo abamukiririza. Abantu bonna bakiriza mu lumbuye tebabera basiru. Toiza kulugamba tino milioni millionsi abagobera lumbuye nti basiru. Wabula igwe kulokuwa message information ya jogera kugwe gola ba negativity mwecho abalabaga mu message atusomeseza era muita teacher era mpira muita teacher. Yes message yao isima nepenge penge lita kagwa Bwemuvuga ekintu kino kubera buli kintu kiberako bapayoniya bakira bakikwatirira nze bayogera ku internet mu Uganda ndaba Eddie Mezaya ndaba Isimol Access ndaba Penge Penge ndaba Lita Kagwa ndaba Kakensa mubadde n'embiranye embiranye eri positive negative eri etya tetuberangako na mbiranye ekisooka fena tuli mu nsi za njawulo okudako penge nze kwembiranye na Sweden penge msajjawo yale meddeyo. Yes. Tadjanga kona. Hata chino soko lega, ha? Baku gama konti wabika president. Ani? Ama uli dewe gagamba. Nabira ba? Era novayo no sansa waga no kava. Zejaka no kunde wabu. Neda sayo girantio. Kabra na gamba. Muna Uganda yena. Aina posti ya edi. Oba ina video ya edi. Oba audio. Nga wabika president. Ajireta afune milioni za cent. Paka katitona zigaba sente wezili. Teri nomu yali akirese waliyo yagala kudda anti uliza nenga na chikola simanyi bwo anti tekiriyo era nensanyukira ne neba za olupapula lwabukedde okuva ne baddamu ne bakubegulire ne bakira lifyinga abantu nti yabadde ensobi okuteeka mu linya lya Eddie Mezaya kubanga bali bakusubiza akakisa ko kudda nyabo banedda bali banvumye nti nze nakamala emyaka abiri mu communication okugamba nti nonjogera swaka obo nkoze bubi nnyo obo sekalia yange emyaka abiri abogera swaka babe bayisima levezo ba myaka esatu esiba swaka ba yali amuntu ala ku bomu ba myaka esatu yajo atende yisima simunenya kubanga jide mu mbera nzibu alaba wali abasajja ba Eddie Mezaya atusa ata fitinza temba Eddie Mezaya nano nyengeri yonena agama nti wachirika neyambule kamera zinyonona kamera zikamba Uganda olema kamera zintunulire kati naye yambula natandika okuwemula nayo gere bitali iyo amaliriza ali makoti kati penge penge obadde obuza kuba bloggers ali ba blogger abamani tetuina mbiranye ekisoka tubera munsi za njawulo tuina bigendero bya njawulo is Eddie sisi sinka nanga koko kensa obulamu bwange bonna ate penge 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 tuli munsi emu penge musisi nkanye emirundi jisu minji Rita Kagwa ye mulabye nnyo Rita nkula musiza Kakensa kake no Isima Isima ye musajja wa mubuzi zako Isima Isima yafunye food poison yali debichi yali densenene baya uli dente Eddie Mezaya atuse mugwanga nafuna food poison nafuna nzikulu aha tasai to sobala kubera kuwo muzura kakati ngenda kumala kuvaawo Eddie Mezaya zeyo alio kadde mwale food poison yagwe awone Mezaya gwe mbulira okupale najja omulaba ku TV ki simulaba okupale najja omulaba ku interview ki simulaba amanyi nti nno kabaka wa internet wali yaze amanyi wendi ateka ye so sagala nyoko ogera ku kaye ndatwe tumalamu eyo nga wano tulina okaye wa fene ne yekolera yekolera ye wamulabye yekolera mugoberera naye kaye simugoberera omanyinze sikolaga na basiru nze obulamu bwange bonna ngoberera baki bagezi era wano mu Uganda ngoberera Tamale Junior
ngobera kana akavubuka ku kogambi yako yekolera yekolera ngoberera ono mutabani wa Nadduli jakana abo mbagoberera ne isima mugoberera isima mugezi mugezi dwa kubanti ne bintu bimu bimuwabako yesima abamusiriwazza bibano babera nabo nenga mugezi nnyo ekigenze wala tuli ne kirwadde ekyazze mu Uganda na yeru gundi oyogomboza bamita kaye is a stupid guy kaye yekwata ku Bobby Wine yekwata ku kugamba ayagala sympathy vote yeyo kugamba obachitegede kati kaye is so stupid toina no nayo mtade mu bintu bya osika totally stupid kati tuina kirwadde kyazze mu Uganda olw'ensonga buli lwola aba abantu nga bafulumanye eggwanga lyabwe ddala abakyalo oba abaami wajjawo ngiyite international avu ngiyite ki abaana abasinga okukomawo bagamba gundi yanziba gundi yanziba omukwano gwa intaneti gwogulaba gyeguli basiru tebaagala kwetegereza anti mbuulira nzi tebaagala kwetegereza tekisoboka long distance tebaagala kwetegereza omuntu yandikoza atya omuntu omugezi wetegereza omuntu gwogenda okutta naye ekyama abantu bana abana bana abawala bwe balaba edi ku social media nga jaba mane edi kozi nebera bira nti abantu ababera ku social media asange motoke yakabi wali nagamba nina nyini onti zanero najja simu ne yetega nateka ku social media mwana nagamba zanero yachikwata nenga ni actual sense to inamu na mutwalo munsawo kati tuina akantu akapia akama simu nti abayaye bayina amasimu ga WhatsApp ngegamba plus one plus four six plus two kati olwo laba akantu ako ngagambe ne simu yewe olaba plus munaye ate obona okolota kozi kati abaana babuyize amwana abeera wano Uganda zanero nga n'esimu gyakosa eri plus akikola atya sijja kubasomesa kuba bangi bajja kiyiga babbe bana Uganda okay. Kati abaana bagudde mu katega mungundi mutwapo eyo bayitirivu era nsaba bana Uganda bategeeze not all glitters is gold. Simu ola ba plus. Nti simu eva bweru. Olaweza kukubira simu ngeliko plus. Nenga ali Masaka. Nga ali Kalangalo. Nakuba. Nakweba kakongoroza agenda kutwala America. Ogenda kuzaala omwana mu Sweden, mu Germany, kozi ogenda kuzaala omwana mu mukubi w'obutayimbo we katwe. Nga yakuteze plus. Yakuteze plus. Kubanga teri muzadde mukyala atayagala kuzaala mwana we kukulira mbulamu bulungi omwana bwakulira mu bulamu obuli e Bulaaya aba akulidde mu ggulu abakyala abali eri nabo nga batukubira ku plus ekigambo kye bayita Bulaaya ggulu edde ogenda kunninyisa ennyonyi kankuddiremu kino baliyita ggulu olina esuubi eridde okubeera wano ddala paka Muganda wange toyinza kuwona ntaana. Ate no damu n'ogamba nti nambadde mu ntaana yattaka kati njagala kubeera mu ntaana ya talazo tekiriyo. Nze ndi wano kujja kulaba ku maama kulima kubijja na kufukookebwa kasana. Yali wadduse muzira. Omuzira gyeguli kanguwummulemu wiikisi zange oba mwezi. Kubanga era kubeera n'omwezi mulamba. Nzireyo. Obwongo nga bukola buto. Meza ya sibula abakulaba ku final channel nze kyenzinza okugamba nti ndi musanyufu agataliiko sino omwana we Kalanga. Ya bannange mbalamusizza nze Eddie Mezaya mutabani wa Alice Nakakande emitiyana mama wange yatundanga ndagala mama wange yatundanga buji ku kkubo mama wange yayokyanga gonja ku kkubo naye saawa zino mukama namu blessinga mukko Namuwa Eddie Mezaya. Na kuza ebyana bye. Mukama Katonda njagala nawe ali eyo okimanye. Ennaku zikusooka. Saagala olowooza nti bw'oba obonaabona ojja kufa ng'obonaabona. Osobola okukeera ku makyali nawe ng'olinga nze Eddie Mezaya. Nti essaawa zino bagamba nti first blogger mu Uganda ye Eddie Mezaya. Naye nga maama wange y'oli levo. Oba okitegedde mutunda ndagala. Kwebazaako. Abantu abamu bwe batuuka ku levo.
Agala kuogera byama byabwe na yegwe. Ababera so proud. Babera basiru. Ekitufu kiri nti buli muntu amanyi nti Edi Mizaya ali mu mbeera bweti. Lwaki nvayo nga mete yokalina yaffe, nga si yaffe, si yange. Simanyina nannyini yo. Nze ekyo sikikola. Kantambuza ebigere bwe bibeera nga levo yange. Okusinga okuvayo okwewanika nti nva mu famire bweti. Nze sewanika. Abaana bo baligamba tuva mu famire ya Mezaya. Waliyo gikoledde. Era abaana bagenda gamba tuva wa tata waffe Edi Mizaya. Kati abaana bange bababuuza nti mubeera wa bagamba Sweden. Sweden. Babazalira wa Sweden. Kuba ge mazima. Kati nze ate bebambuuza ba nze bambuuza. Ange address ke mukono babanja kukatyusa. Bwe bambuuza bakuzalira wa. Inze banzalira mu bitooke. Inze muntu yakula mu Uganda. Mwana utaweza lozo oli wa Yordani mo. Uliza tata. Inze mu na Uganda yakulia mu Uganda. Yazalibwa mu Uganda ataina birth certificate. Mu passport wateka mu myako. Ate mu bitoke ani ali pa de birth certificate ya bitoke. Na uto manyi myaka jo linga mu seven. Nedda. Mama wange ambulira. Yambulira kuba wali. Na ye nazalibwa wa mu bitoke. Ze sirina dwaliro li nazalibwa. Banzalira wa bamulerwa. Mu bitoke. Era nze ebitooke wonna wali olusuku is my hospital. We banzalira. Kati ye Edi Mizaya gwe mulaba. Mizaya. So, babeeranga ennaku gy'olimu kati. Tojeevuma. Osobola okukeera ku makya nga naawe zanera akunoonya akutunuzeemu kamera kuba ndowooza abaalaba nti ogwanidde. Anyway. Nsaba mwekuume. Sirim. Wano mbeera mukambwe. Sirimu atta. Ate senyiga omukaa. Sirimu aluma. Sirimu bwagenda mu musaayi gwo tavaamu. Ojja kulya amakerenda, weyita owaakabi, sirimu ajja kuluma, enviiri zikutuukeko nga enkoko enkongole. Weekuume. Tojajinga nti nnoonaanyirira. Genda mwekebeze. Oba si kyo, kondomu gye ziri kyoswala genda ku dduuka kugamba nti bampe kondomu teziswaza. Gwewe na aswara okugula kondomu. You are a total fool. Dagala tumalirize. Tumaze tata. Tetusobola kumala music. Kwa final channel entertainment. Music omulaba wanga tuzimu. Sajjawo bebe kulu. Je wamulabye kulu alero. Sina bakumulabako. Oyo musajjawo na eh. Mamu no mchali wange. Eh na yango. Era bebe kulu nkuwa respect. Ngoma ngoma waji ulide. Je vudde. Nasibya n'okusibya. Enkokola nyingi ngoma tezito yoloza. Akyasobola. Ekyamazima kiri nti gano ge mazima. Mpagira bebe kulu okusiba omuvuka gwe yasibye. Black skin. Bw'oba otunze ekintu nga oli akuwaddeko deposit. Oba okitunze oba obanja balance. Tekiba kikyo. Kubanga oli aba akuwaddeko. Ate bw'omenya endagaano. Wuliriza kubanga oba omukoze ki? Bw'amenya endagaano aloopa buloopi. Edi tugula emmotoka bulijjo ne bazisiika nga balansi agaana. Babeera babbi. Baba babbi. Kankukakasa bw'omukwata n'omutwala mu kkooti tasobola kuwangula. Waliwo yansikako emmotoka. Era waayo yagitwala. Tasobola kukukola ki? Kuwangula. Obwo bubeera bubbi. Omuntu bw'obeera ng'otunze olina kuwaako deposit obeera obanja balansi. Bobby Wine akayimba. So bebe kulu muwagira okusiba oyo mvuka kubeta black skin. Akayimba. Ogenda. Ogenda. Kali kikumi ku kikumi. Positive. Jendi. Ebigambo. Waliwo abawadde bakavuma nti. Ebigambo ebirimu. Byonna mbitegeera. Nga nze. Tewaliwo kigambo kye yayimbye nga kibuzaabuza. Nze. Buli kimu nkitegeera. Yayimbye mu lulimi olwangu. Yataddemu ebivuga ebyangu. So Mr. Bobby Wine ng'oggyeko okubeera nti nkuwagira ofuuke pulezidenti w'eggwanga oluyimba lulungi. Era nze muwagira naye owulira akagambo naye nkankawulire njagala bannayuganda mukkirize nti Bobby Wine yeesimbawo kuba pulezidenti ne batamulangirira era mukomye okumuyita pulezidenti okutuuka 2026 katonda bana ba amublessings ne bamulonda obeera musiru nnyo omuntu gwe bataalayiza okumuyita pulezidenti ago ge mazima kamiliyoni is a legend
Kamilo ni chicha cha inzo kola ni chiterera. Is a star. Nzenja kugamba is a star. Omanyi Zanero. Zanero. Orulimi oluzalawa omuntu akusinga. Dwe jem. Ah, atenzala ye. Ah, nedda ngamba madina Uganda. Yeah. Omuntu yendanga akusinga. Toyina wo yimirira kumuzalawa. Gorwachi sigwo musinga. Andi abantu bo bagamba. Uyalawa Bobi Wine nga zembi obufuzi najja. Nebimuocha naddayo. Ye. Yaliteka mu sentences ze. Sizizo. Ya kwewolako kamilioni muntu asano kugoba dream yeda yetu ukirire ate wadembo gesesa ku business meganda na ajivamu. Yes, taina musangu. I salute you Dr. Jose Chameleone. Tulina yo muyimbi asigadde mu Uganda okuda kwa chanjagala okwogerako ze Janza Award. Awards bade nerabidda awards Janza Award bazireta okutatana music wa Uganda okutatana entertainment yayo okutatana entertainment ya Uganda era abayimbi bonna abagenda mu Janza Award katonda nsaba mwe naba kube balai 2020 ngoza byo balai nyingi nyo bamaze bamiri mu jaba na Uganda banje zeka kubulire oyizo tokola award nga ziva mu government nge myaka ebiri abayimbi te bayimbi atene kirala kirabe government yani ali yategera music sidivi yawo nsaba nsaba katonda atuyambe kankubulire okimanyi tina abantu bali milioni na milioni abali ya ku entertainment mu country wide bonna naye otambudde moyo uliriza bonna business za gwawo dwa kachiko kauma abantu milioni na milioni babo nabona dwa kachiko kauma si lwa government otambudde mu Uganda kati ebanga lyo baddo ebala zikola buli kimu kikola paka kumacha naye abayimbi te bayimba musango gwa ebala zikola paka kumacha boda boda zikola paka kumacha business za zikola paka kumacha amaduka gakola paka kumacha bagamba abantu nsanvu ekanisa ya Bujingo etuza abantu 14 ne bagamba ekivulo kituza abantu 10 boti mote mujja kola kijaleta senyigo mukambo Bobi Wine cho wakola banda Uganda Bobi Wine bwe buzibu lwa Bobi Wine kine kimina cha uma chepite chitemu ekitiride o echatta music wa Uganda entertainment ya Uganda bachi teka okulwanyisa Bobi Wine era bonanga bali kachiko balwanyisa Bobi Wine mirungi bigwa byokya edimeza ya tukwebaza okutuwa mukisa ku da final channel nyongero baju kizantu shows affairs nozo naziba sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate nakolwale tubade ne edimeza ya edimeza ya mpo mukisa okambi babaita bani Home Connect Properties Uganda Limited bakola bichi ba real estate ya soko mpo mukisa ninye kunyonyi meza ya zisiri nyanga kunyonyi address mukono tekiwa oyino kugoba omuzimu omanyi ndi omuzimu kongana uliriza muko omanyi kali muntu yenna yali akolaganye ne Edi Mizaya nasigala chechimu banjulira esawo zino wenjogerera Faruku ali London Faruku namulabya namulabya staki ali London era nebaza mukama katonda yampa blessing eyo nti abantu abakolagana ne Edi Mizaya bava ku zero ne bafuna ekiroto kyabwe kyabakoze eki ekyo mukama katonda kikwebaza taata mukama katonda nebaza okumpa Edi Mizaya tulesi ngenda kuli nyake nyonyi okujjako ngo nekuteko nnyo Mizaya kanji webaza okuddako mbadde saba okay njagala waliwo kintu kyabaita babizonto babizonto mikwano gyera bastaafu banno omusajja kubaita Serwanja bizo simanyi saba zonto Serwanja komya obusiru ate yakoze eki naawe saba zonto komya obusiru saba zonto nze omanyi ndi nze nyumirwa nnyo byokola era ndi faaniwo n'amazima ngoogera wakola bubi okugoba banno be mwatandika ekintu ne bakoze ekyagwe kituufu naye yakola bubi abantu saba zonto be mutuula ne bannammwe ne mubeerako ebintu bye mugattagatta ne mutandika kye mutandisa mwenna mubeera ba directa tofuula bannayuganda nti tebategeera saba zonto wabba banno ge mazima muve mu byokwekaza ngenda kutwala ewa saba zonto omuwulire mu lwatu saba zonto wabba banno era nkwegaidde beera omusajja omukulu banno banoonye obawe shaya zaabwe enensi ojja kulowooza nti nno gwe oli mugezi nnyo n'omuntu omulema katonda amuwa survival
saba zonto lichali wange nze nkwagala era nkumatira ne nkubulira ekiki kamunonye nze njamu kusisinganya tweyanzizanyo edimeza alhamdulillah. This is the final channel, be in the know, we out.